Omukadde Joyce Nantumbwe yalwanaganye n'abasirikale ba poliisi nga wakanya eky'okukwatira mutabani we Emmanuel Ssengendo wabweru wa kkooti. Nantumbwe ne mutabani we Balaja Nyengo bayita abantu okubataasa ku basirikale bano ababadde bakwatira Ssengendo ebweru wa kkooti gye babadde bava ku misango gy'ettaka gye baludde nga baleebuukana ne Deo Namuguzi ng'ono kkooti emusingisiza omusango n'emulagira obutaddamu kukolera ku ttaka lya mukadde. Ebeera eno etabudde abantu omubadde ne balooya basangiddwa ku kkooti ne bavumirira ekikolwa ky'abagagga bakozesa ebitongole by'okwerinda mu bumenyi bw'amateeka. Omusajja wavudde eno mu kkooti kati tugenze okulaba nga nti kyamira wano onaabeko munga tugenze okulaba ng'omwamu kukwata omusajja abakwata mu maanyi agekigeti awo nga tubeeyanjudde tewali kiwandiko kyonna kiraga eno kkooti namba bwoba oyina ekiwandiko nti oza okukwata munda abasirikale baabo bwe bali emisango kikyali mu kkooti tekiri mu kiri mateeka present your warrant bwoba ogenda kukwata omuntu mweyanjulire mugambe poliisi erwa ekwetaaga wali omuntu ajja kujja naye tokozesa ki force. Mu kwetaasa Ssengendo adduse n'addayo mu kkooti era ono obw'eddaala ajja nabwo awanika empingu ebadde esibiddwa ku mukono ogumu okutuusa omusirikale lwagimugyeko. Tubadde tufuluma abantu abadde bambadde leeya nga n'omukulu Namuguzi oyo omufere agamba nti yagulaawo wajjidde n'abasajja besitegeera nga nakafuluma bwe nti ne bankwata. Abasirikale ababadde baze okumukwata okulyokero George ne Julius Ekabo nga bamyuse era okera alabiddwako ng'annyonnyola abantu ebibaddewo n'oluvannyuma ne yeemulula n'agenda. Omukadde ono atulaze endagaano y'ekibanja kyabwe kye bagamba nti kiweza yiika 12 era nti kyagulwa kitaawe wa Ssengendo mu myaka gy'8. Tubadde tukubira abakulembeze bonna bayamba bulijjo abantu ne babayamba ku bintu byabwe ne balambula ekifo ekyo naye tubakubira omulanga bajje batuyambe. Balaze n'ebifaananyi ebiraga engeri Namuguzi gy'azze abasaayira ebirime byabwe. Bate n'emmwanyi zaffe n'ebitooke byaffe ne kasooli yenna ne bamutema. Bo ne bateekawo ebyabwe. Ne bagenda beegabanyako ekitundu kye baagala kye bawulira nga bakiinamu interest. Omusango ne tugukwasa kkooti ne tubaggulako omusango gw'okusaalimira ku kibanja kyaffe. N'okubaawo kiriridde omukadde ne mutabani we okuddukira mu kkooti empigi nga beemulugunya ku Namuguzi kwe bagamba nti yeesenza ku kibanja kyabwe era kkooti ng'eyimiriza emirimu gyonna egibadde gikolebwa ekisanyusiza omukadde ne mutabani we. Omulamuzi n'atuwa ebbaluwa eno ng'eyimiriza abantu bali paka kkooti lwekola ki? Namuguzi ku ssimu ategeezezza nti mutabani wa Ssengendo omu ye yamuguza yiika 2 ku kibanja kino. Agamba ensonga ezibadde ziddamu okumukwasisa kwe kwono n'ennyumba ye gye yali azimbye ku ttaka erira nti amateeka gagenda kubalamula. Joseph Kinobe yakusakidde ekkulire lino ku Lwabukedde TV.